atalimanya bubaka era tajja kubumanya. Obubaka bulimu ebikusike bingi. Bingi bye tulina okunoonyerezaako okusobola okumanya ekifa mu bubaka. Ennaku ejja kutuluma nnyo. Lubaala ajja kutuluma nnyo. Tulibulwako ne gwe tuyita olw'obutamanya. Ebintu ebisinga obungi byetooloolera ku ffe. Era ebintu ebisinga obungi data ali ku mitwe gyaffe. Tuloota ekintu ekiriwo era nga kiriwo weetooloolera naye nga tomanyi makulu ga bubaka. Ennaku ennyingi tugenda kugiddawa. Obulumi n'obugigi bye tutambuliramu tugenda bikola tutya. Waliwo ebintu ebitono bye tuloota naye nga kitono ng'era wandibadde okimanya n'okyemalira naye nga tomanyi makulu ga kirooto kye waloose. Obubaka bungi bwe mufuna nga bulimu amannya ag'enjawulo okuva mu biko eby'enjawulo n'oloota erinnya nga si lya kikaakyo n'ate ne likulaga nti mu lubaale wo lisse ng'olina okulinoonyerezaako litegeeza ki. Ekyo nno n'okitwala ng'ekya bulijjo era n'okireka n'okiyitako. Naye nga lubaale ensangi zino oba ensangi ziri oba omuze gwa lubaale buli bubaka bw'ossa yakitwala nti yakugamba. Ne bwe mugenda mu kkooti nga mugenze kuwoza nga lubaale akuluma akubonyaabonya n'oga nti nkooye okubonyaabonyezebwa lubaale nzize muloopa tosobola kusinga lubaale musango kubanga buli kirooto ky'ofuna ye awandiika mu fayiro nti ng'ennaku z'omwezi mukaaga December twamugamba akole kino yalema. Ne tuddamu ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwokubiri ne tuddamu ne tumugamba ekintu bwe kiti teyakikola. Kati omulamuzi waba alamula akitwala nti muli bajeemu generation okuva ku mulembe gwa jjajjammwe, omulembe gwa taata n'omulembe gwa mmwe abaana era ne batandika obbala osanga emputtu eza buli kadde n'obujeemu. Okitegedde? Ne weebuuza emputtu ziva luddawa n'ogamba sirina kye bali baŋŋambye ne ŋŋaana kikola. Singa lubaale yaŋŋamba nandikikoze naye sirina kye mmanyi sirina yali aŋŋambye ku bya lubaale. Naye ekyamazima buli kirooto ky'ofuna kyekyo nti olina emputtu. Tulwane nnyo twerwaneko okumanya n'okuzuula ebirooto bye tufuna. Bw'ofuna omuvuunuzi mwesibeeko. Abavuunuzi bangi batudde ku mitimbagano gino abasomesa ab'enjawulo mubeekwate mubabuuzo oline bw'aba atuusemu ebigambo bisatu waakiro n'obaako kine ky'opiikingamu ne tuleme kwebakira birooto tuleme kutuulira birooto tuleme kuyisaamu birooto maaso. Oli ne bw'abeera nga musomesa ali ku mitimbagano gino ggwe ne bw'oba olaba nti tamanyi muwe ekirooto kyo osanga ku nnyingo 5 anaabaako 2 zaakugamba. Waakiri ku bintu ebitaano biri mu kirooto bw'onookolako ekimu kyategedde osanga kinaaba yadde yadde okusinga lw'obeera n'ekirooto ne kikuzimbirira. Ebirooto mwe muvudde okubonaabona kwaffe, ebirooto mwe muvudde okusereba kwaffe, ebirooto bye bivuddemu amaka okusaanawo, ebirooto bye bivuddemu emirimu okujungulukuka ennyo bye tupulaaninga n'ebirooto byaffe okusattulukukanga entakera. Bangi mwalina emikisa, bangi mwali bakozi, bangi ensi yali ebamanyi, bangi mwafunanga nga mwetakulira. Naye ng'olwaleero gy'okomye okuloota ebirooto ebingi toyina bibuuzo bye weebuuza nti bino byendoota bivaawa, ani abiseetinga ku mutwe gwange, biva ku kirwaki mbiroota, byagala ki? Kuba ebirooto tebabigula, empewo tebazigula, empewo tebaziyita, empewo weekanga oyina ebintu by'olaba nga tomanyi gye byava. Weekanga oyina okwolesebwa kw'ofuna nga tomanyi kiva ku ki. Weekanga oyina abantu b'olaba mu birooto nga bali mu makanzu, bali mu mbugo ne nga tomanyi baava ludda wa era be baani. Weekanga omutwe gukuluma naye ng'ekituufu tewali yagukubyeko wadde omuggo. Weekanga ekifuba mulimu ekituddemu naye ng'ekituufu tolina ky'omanyi. Tugenda kukola tutya? Abaana b'ensi tubonaabona, tukaaba, tetulina gwe tuyita, teri agenda tuzaala gwakubiri. Tukole ki? Tukole tutya okuyita mu mbeera eno ey'obulumi ey'obutamanya? Tuwe ekitiibwa ebirooto ebituyita ku mitwe. Ng'embeera tennaba kwonooneka nabagamba temulinda nga kulwala, mutambule mu mbiri ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo. Bwe njogera bino mba sibayita gye ntudde, mba sibayita mu lubiri mwe ntudde kubanga osobola okuba oli wala. Ne tusala amagezi
tusale gonna, tolinda kulwala, tolinda kwavuwala. Bobo ine bintu bikuyita ku mutwe muganda wange, okugema kusinga okunoonya okuwonya. Okuwonya kulwawo, okuwonya oyinza obutasobola kuwonya, okuwonya oyinza obutasobola kugwa mu kakodyo ki mwogenda kuwonera. Weekanga ng'ofunye olukonvuba mu mirimu, mu nfuna ya ssente, mu bulamu. Olukonvuba bwe luba lwazze mu mirimu, onoonya emirimu n'obwoya ne bukugwa ku ntumbwe. Obwo bulwadde bwa lukonvuba. Lwaki? Lwaki otuka ku ekyo? Emirimu tegibeerera. Tekakubeera ng'okola mu bbanka. Olowooze nti wamala olw'okuba oyambadde engatto ya kakondo, osiba mu busuuti, osiba mu ttaayi, bangi baazisibaasiba. Amasuuti twagambala yambala dda, by'oyambala kati twabyambalamu. Galubindi z'oyambala kati twazambalamu. Obutabo bw'okwata twabukwatanga. Twalinako emirembe gye twali tetusuubira nti ensi esobola okutwefuulira. Peni gy'oteeka mu nsawo twaziteekamu. Abawala b'okwana ng'oli mu ngoye ezinyirira essuuti ebikalu twabakwana. Ebikalu twabikuba. Engatto twazikuba eddagala. Olwaleero twadda mu lugabire. Kyokka mu lugabire ate mwe tufunira ensimbi. Okitegedde kuba mwe tutereeza empewo. Tufuna ensimbi. Bajjajja batusasula. Okitegedde ebintu bwe bityo. Bw'omanya ki ky'oli, wonna w'oli obeera ojja kufunirawo ssente, obeera ojja kufunirawo obusobozi. Tukoze tutya? Tusaze magezi ki? Mbakuutira bwe nti data, data teri muntu, teri mulaguzi. Data oyo gw'olaba nga weebase ku mutwe gwo, mwe muli ekikubonyaabonya, mwe muli ekigenda okusuula, mwe muli ekigenda okusaanyawo ebibyo, mwe muli ekigenda okwawukanya mu maka ago, ekigenda okulesawo omuganzi wo. Data ebyo by'olaba nga weebase mu kirooto, ebyo bye walaba luli, bw'obanga si by'olaba kati, by'oliko bifu. Bw'obanga wajjanga oloota abasirikale nga bakugoba, manya nti ne bwe buli baddi, akaseera ako kalibeerawo. Ensi eri kugobaganya, ensi eri kusindiikiriza. Eriyo abantu bangi abalina emirimu mu Kampala, omwo maduuka, abatembeeyi ku makubo, batunda ebyokulya, batunda ebyokunywa. State Council nejja newamba ebintu byo, ne bakugoba w'okolera, ka kontayina tekasaanawo. Abantu abo betutunuulira nti batugoba ku makubo, si be bo. Sayansi wa bwongo, tufuna amagezi agagoba enswera ku bbi. Okitegedde, si be bo. Ddayo emabega ng'okula. Ekyo kye walaba ng'olaba abasirikale bakugoba, amagye gakugoba, ekibuga kirimu kafiyu. Mujja kulima, mujja kwogera ebigambo ebingi, mujja kwogera ebikankana. State Council tugoba ku nguudo. Oba mmeeya ng'oyo atuuse okwesimbawo ne mumwekwasa, bakugamba bulijjo omwavu akolima nnyo. Kiki ekikolimya omwavu bw'oba butamanya? Omwavu ayinza okukolimira omugagga ng'amuyisizaako emmotoka enfuufu n'agamba era abo baamala. Naye nga toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu. Mwenna muli bantu mu nsi. Lwaki ono ayina emmotoka? Okitegedde, lwaki oli ayina emmotoka? Ate oyinza okusanga teyasoma, nga n'omwavu teyasoma, nga yayita mu busuubuzi. Kye kikugaana okusuubula? Yabaffe, bw'oba osuubula nga bifa, onoonyeza lwaki bifa? Oba bwe byafa, walera bulezi ngalo. Ebintu ebisinga tubijje mu bikolimo. Okitegedde, omwavu tateesa, omwavu tawulirwa. Kyokka ate abagagga pulaani bazijja mu baavu. Abaavu babeera n'ebirowoozo ebizimba olw'ensonga nti ekyavuwaza omwavu ate kimwambala. Omwavu tebamukkiriza kuteesa era ebiteeso bye tebiyitamu. Kyokka ebiteeso by'omwavu bibeera ng'eby'omutamiivu. Ebiteeso by'omwavu bibeera ng'enjogera y'omulalu. Bw'otawa mulalu budde ng'abadde mujegezi, ng'ajegera nnyo oba musiru, bakugamba bulijjo ng'onoonya okumanya mu nsi. Bw'osanga ng'omulalu ng'ayogera kuno na kuli, ng'obadde olina w'otudde, muwa amatu mu bigambo by'ayogera ekikumi, ojja kuwuliramu ekikukwatako. Omulalu asobola okuba ajegera. Gundi nja kukuba ejjinja, biki biki, wuuna nkuba, biki, ndi pulezidenti, ndi sebo meja genero, wanji, alo, biki biki, nakutunulamu bw'ati, ayogera kutunulamu.
Biki kakati atonkuba jinja tonkuba jinja kangende biki biki ebitambo biruma oliko ebitambo biki biki ekitambo ekitambo naye ng'ayogera akutunuddemu ebyo abantu tebabimanyi abalalu bagabira ddala emyeso live omulalu asobola okujegera naggwe naaka kiki kati biki biki obadde ogamba ki eri ekampala anti kakati ngenda bulaaya fetubeera mu America tuli bagagga emmotoka nkisimbye wali biki kati naye ayogera bwakutunuulira ggwe alinaanyeewo kati ogenda okulya nga atandika ekitambo ekitambo tebitegeera ekitambo nina ekitambo ekitambo nkitegereze biki biki naye ng'ayogera akutunuddemu okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo omutamiivu wajegerera bw'obanga wootudde muwe obudde omutamiivu waliwo emyeso gyafulumya nga giragula abantu abalinaanyeewo lwakuba abantu b'ensi eno babuyabuya abantu bwe batyo tebabawa budde okitegedde n'omuntu omwavu nakunkunye dda mu bigambo 20 byayogera tugamba ali ku mukolo waliwo olukiiko n'ayimirira n'ateesa oba n'akuwa amagezi ebiseera ebisinga omwavu akuwa amagezi nga ge gagenda okukubbulula ggwe ate nga ye gaagaana kiringa ng'omuntu atuulwako olubaale nga yagaana omutereeza omuntu atuulwako empewo atuula bulungi n'ayita bajjajjaabe ne bakulagula ne bakuwa amagezi ne bagamba ekyogenda okikole bw'oti ne bw'oti bw'ogenda n'okiteeka mu nkola ng'oyitamu kyokka nannyini kutuulwako mpewo ezo nga yagaana ozitereeza obanga yabulwa ekkuba erizitereeza ayongera kusiiwuuka nakwonooneka nakulwala birwadde nkya n'omulya nti ali ku bitanda naye ng'ate abantu baalagula babeera bulungi era bawona kyokka ye tava ku bitanda buli budde simanyi puleesa kati zimukuba ayongera kusiiwuuka nakwonooneka nansi mumukyawa n'abantu mumusindiikiriza n'okubulwa kyalya n'okusabiriza naye nga bw'ayita jjajja ku mutwe bano abantu abamutudde mu maaso ate ababuulira ekyokkola ne bagenda ne batereera ebitefaanaganako bwe bityo kati n'ekintu ekyayambala omuntu nga ali ku kyalo nga mwavu abo abantu bemusekerera ku byalo nga mwavu talina kyalya wasula apangawo obupanzi naye nga mwavu akeera kunywa naye nga mwavu ne bw'oba n'amaka ne bw'oba olina abaana njogera ku muntu eyayavuwala nga yayavuwala baba n'ebigambo ebirungi singa oba obawadde obudde baba n'ebigambo ebivaamu omuntu omulala okukulaakulana singa oba obawadde obudde sentensi gy'azimba oba sitatimenti gy'azimba nga munyumya oyinza okunzika nga akugamba nti olaba kati eryo ettaka lyo nemba nalyo sooka nentekako ebiyumba by'enkoko tekako ebiyumba by'enkoko kati ate ono kalimbwa azivaamu n'ennima ennaanansi oba n'ennima obutunda okimanyi nti ensawo y'obutunda kati egula 300 mwavu yayogera gw'alina ku busente gw'oli naye owuliriza ebiseera ebisinga obungi ekintu ekitudde mwavu ekyamulemesa okufuna ssente kibaawo nga kiraguzi kiba kimulagulira ku mutwe kiba kigaba amagezi awalala nga ye kyaga mumma ekintu teri muntu ali yekka bw'osanga omulema n'omusekerera oba owoomi naawe oba oli muzaala okitegedde kubanga waliwo ekyatuula mu mulema oyo waliwo ekyatuula mu muntu ne kimubuzaako ssente tusekereranga omuntu olw'embeera gy'alimu tusekereranga omuntu olw'okuba mwavu togambanga nti abo baavu boogera ki totunuuliranga omwavu n'okudaala bw'osanganga omwavu ng'olina ekyokulya muweeko tewenyinyalanga omwavu obwavu bulwadde kyokka obutali buyite obutali bweyagalire gwe okufuna ssente toli wabbulu mu nsi muli baana mu nsi muli bantu wabula ggwe bw'oba wafuna ekkubo ono ne limubula teyazza musango teyayagala teryayagala ku lunaku lwa ssande kulya doodo bw'oba ng'oli enkoko leka ate kulumya ono atalina bw'oba ng'olidde enkoko n'osanga omwavu ono n'akugamba siina kye ŋŋenda kunywa muweyo 2000 naawe osobole enkya okuba ng'omwavu ono teri muntu ayagala mbeera gy'alimu
teri muntu yeyagalira ekyo. Wabula buli omu yeeka nga afuuyiddwako kasubi. Bw'obanga wafuuyibwako akasubi, toyisangamu omwavu amaaso, toyisangamu omulalu amaaso, toyisangamu omutamivu amaaso n'ogamba busemberayo, semberayo, semberayo eri totuula wano wendi. Ne wenyinyala abantu enkya kigenda kwambala omwana wo gw'ozadde. Omutamivu bw'akulinaana ng'oba ajegera, waakiri situkawo oveewo. Tulaga mbeera yonna nti omutamivu obadde ompunyirira. Ayinza okuba ayogera nga tasenya, ayinza okuba ayogera nga ebikka ebimuva mu kamwa biwunya emyenge gye yanywedde okwosa eggulo. Kuba omutamivu gyankoma okunywa ennyo n'omusulo gwafuka gubeera guwunya ekivundu ky'omwenge, n'akawuwa kamuva mu kamwa kaba kawunya omwenge gwe yanywa luli. Kati oyinza okuba toyagala mukka gumuvaamu, oyinza okuba toyagala mulinaana ng'ayogera nnyo, so tomulaga mbeera nti nkwenyinyadde, tomulaga mbeera nti sikwagadde. Bubuulira tomwagala, vaawo. Kyokka eriyo abantu ba bali ize, ng'oba omuntu oyo mutamiivu oba ali biki oba ali biki, nga yagenda n'amukwata mu ngalo nga ne bwe muba mugwa mu kafuba, kigenda kujjako kinga enkomerero ojja kufaira bakuziike mu ttaka. Leka kubeera ng'omuntu ali mu ggulu olw'obusente bw'olina. Leka kwenyinyala bantu. Leka kusembezaayo bantu. Leka kudda kazinalogamenti bawa bigambo bitono. Oli bulungi olwaleero. Mu baana b'ozadde, omuntu oyo gw'ovumye wano alina w'agenda okusitukira mu baana bo. Osoberwa omwana ng'omuwerera agaanya asiba mu bettingi agaya mayirungi. Tugiyita nkwakyo. Ali ku nkwakyo. Ate nkwakyo egenderako bijiji. Egenderako akenge. Akenge gyekanako mu... Akenge gyekanako mu kumanyira ettama. Oyo ng'agenze. N'olwekyo tubeere begendereza. Tufune okumanya n'okutegeera. Tumanye obukodyo bw'ensi nga tutambulira mu nsi. Tuzuule ekitusumbuwa. Tunoonye okumanya n'okutegeera. Twefeeko, teri yagenda tufaako. Teri yagenda kulwanirira. Teri ensi eno tekyali mu kitaawo ne nnyoko. Abazadde balina tetuganye, taata gyali ne maama gyali. Naye tebagenda kukola ate ku bya munda. Taata ne nnyoko byakoma mu kuzaala n'okukuza. Togenda kusanga taata ne nnyoko omulala. Taata ne nnyoko mweteekemu. Baako omwoyo gw'ozaala ogamenti, ggwe taata, ggwe maama, nsaba kunkwasizaako, nsaba okumanya n'okutegeera, nsaba okundaga ekyokkola, nsaba okumbeererawo, nsaba obutandika nzekka. Omusomo guno gwonna guvudde mu mwana muwala ampadde obubaka nga mwana muwala ono yeddira mutima. Okitegedde? Era nga mukyala munyolo, era nga muzzukulu wanna mugera kakeeto ebbaale muzzukulu wa bwanika. Okitegedde? Era nga ab'omutima bano bajja buzzi. Era nga jjajja bomberebere yasooka kusula mu mpuku, ye yasooka okuba ennyumba. Mpuku yetudde mu kibira ekinene ennyo ekitudde ku mwalo ogw'ebbaale. Ye yasooka okuba enju empuku eyo nga tannaba kukuba mutala. Era bajja buzzi. Nabagamba Buganda si tribe, Buganda it's a nation. Okitegedde? Buganda kye kintu ekyandibaddemu states ez'enjawulo. Oba nga bono gamba nti ekitundu ekiyina amasaza agatuddemu amawanga ag'enjawulo, tribes ez'enjawulo. Buganda nsi, okitegedde, gatta amawanga amagatte. Buganda etuddemu amawanga ag'enjawulo. Buganda si tribe, it's a nation. N'olwekyo ojja kusanga nga ono minisita Mengo, ojja kusanga nga oli Katikkiro Mengo, ojja kusanga nga oli wa byabavubuka Mengo, naye osange nga oluusi bamawanga ag'enjawulo. Lwaki? Nti Buganda nga siyansi, okitegedde, nga ttansi. Buganda ya masaza, ya states ez'enjawulo. N'olwekyo awo nno kye baalinga basabirako federo oba okwefuga bitundu eby'enjawulo, nga bwe nti essaza gundi oba tugambe nti likulirwa Kaggo oba essaza gundi likulirwa Jjiini, naye nga buli ssaza likuŋŋaanya emisolo erireetera Obuganda ng'ensi bwe yandibadde nti ensi ekulemberwa Bwakabaka. Okitegedde? Kale neyo sijja kugendayo nnyo, kanzire ku mulamwa. Omukyalo ono w'omutima muzzukulu anamugera kakeete ebbaale, muzzukulu wa bwanika, era ng'omukyalo ono yajja buzzi. Jjajjaawe nga si muganda wa wano, era ng'ayambala emirundi ebiri singa abaasamidde, ayambala olubugo
ayambala omusanana. Ehe, okitegedde, ate no kyekugambye bwe kiriba, nakugambye soogera kintu kyendi ejjusa ne bwegiribeera emyaka 10 olyambala ku musanana, bw'oliba olisamira, olyambala ku musanana, olitandika mpola ng'asaaga ne bakuwa olubugo ne bakuwa ekikooyi ekiriba mu kikooyi, guliba musanana, w'olitegeerera nti ab'omutima bagatta ebitundutundu bya mirundi ng'esatu mu mawanga aga asatu ab'omutima kwe kuli eggwanga erimu gye baava. Waliwo eggwanga ly'abaziba, eggwanga ly'abanyarwanda, eggwanga ly'abalundi, naye ng'ab'omutima balabikiramu nnyo ekitundutundu ky'abantu ab'e Burundi ab'omutima. Okitegedde? Era ennamba esinga bampi nnyo weewaawo abawanvu mwebali nga bw'omanyi okwewaggula oba okuwagguuka oba kisinziira engeri gye muzze mwewasaamu olulyo. Maama yali muwanvu, oluusi taata yali mumpi biki, kyekireetera abantu abampi abamu okusangamu abawanvu. Naye nga namba esinga ab'omutima lukulwe lukulwe, ojja kusanga nga babeera bampi mu sayizi, baba n'ebigere nga bimpi nnyo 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 nnyo, n'engalo zaabwe nga nnyimpi. Kitegeere ebigere bimpi n'obugere obuliko bumpi. Ate mu nsamira z'ab'omutima basinga obungi gye baggweera bawunzika bambadde emisana, ate ng'emisanana egyo gya Kinyarwanda, giba gya Banyarwanda. Okitegedde? Bye nkugamba naggamba nkugamba ebintu bye siri ejjusa. Soogera bikoppe, soogera bye nnawulira, nkugamba ekyo. Okitegedde? Waliwo ab'omutima abamu abalabikiramu akatundu k'abaziba. Okitegedde? Nga bw'ono gamba nti tweddira nnyonyi, tuli bazzukulu bakyeyune luddawa. Bakyeyune bakyeyune, bwe ndi bakijjukidde ndi kibabuulira. Tuli bazzukulu bakyeyune. Okitegedde? Naye nga ennyonyi tulina ennyonyi ennyange, ennyonyi endiisa, biki biki. Naye nga jjajja waabwe ali omu kyeyune, ago matabitabi. Kakati abantu abo bazzukulu bakyeyune, abannakinsige Banyarwanda. Kati ab'ennyonyi abasinga obungi, ab'ennyange Banyarwanda, abo baali balunzi, abo beddira nnyange. Kati ojja kusanga nga bwe batuuka okusamira, ono ojja kusanga waggwanga bweriti, ono waggwanga bweriti, beesenzanga. Okitegedde? Beesenzanga. Oba oluusi mu Buganda wano waliwo omuntu alina ettaka, alina embuzi, olina jjanga omupakasi, ono n'amuwa ku nsonda wali w'asinziira okulunda embuzi z'ono omutaka. Kati oli n'afuna omukazi nga bw'omanyi omutaka teyakotoggeranga mupakasi ono, n'afuna omukazi n'amugaa wasizaawo, tewali buzibu kuba amataka gaabanga manene, n'azaala abaana. Kati ono n'atadda gye yava, abaana ne bakula nga bamanyi nti ono eyamusenza alabika wa Luganda, era n'atandika obbagamba nti oyo Muganda wange, era oyo w'essibo, oyo kitammwe. Kati ne batuuma amannya agafaanana, bwe batyo olulyo ne luvaawo. Kakati ojja kusanga ekika nga kirabikiramu amawanga nga asatu, naye ng'ate bakugamba nti jjajjaffe yava jindi, naye ng'ate ekika ekyo bw'ogenda okitambulatambula bukirabikiramu amawanga nga asatu. Kiva ku ki? Nti omutaka bwe yabanga wano, tugambe nti omutaka yeddira, tugambe nti oba mmamba oba kkobe, ne wajja omupakasi ng'anoonya mirimu n'amuwa okulima mu mwanyi oba okulunda embuzi, omupakasi oyo n'awasiza ku ttaka eryo, era abamu abapakasi baafuna amataka, baafuna ebibanja, bwe baakolanga obulungi, bwe baamuwanga okuzimba akayumba we yasinziranga okulunda, oluusi jjajja mmuono yamusalirangako akatundu n'awasa n'azaala abaana, ate omupakasi ono teyaddangayo eno gye yabanga azze, n'afuna ettaka, n'afuna biki, oluusi aguze n'embuzi, enkoko, biki n'ente, oluusi afunye nga bw'azaala abaana we yatandikiranga. Kati abaana bano omupakasi ono olw'okuteekamu ono omutaka ekitiibwa n'okumulabanga muzadde we, kuba yamusenza era yamubeezezza kyali, abaana bano yabagambanga nti oyo kitammwe oba oyo jjajjammwe, bwe mundaba bwe mubanga mumulaba. Kati abamu ebika byavaawo, okitegedde? Byavaawo. Ono bwe yabanga wankima, oli naye n'atandika okutuuma amannya ag'enkima, bwe bityo. Kakati ab'omutima bano mulimu abamu abalabikiramu akatundu k'abaziba, ate waliwo abamu abalabikiramu akatundu k'abalundi, naye ng'akatundu k'abalundi ke kasinga obukulu jjajjaabwe gye yava mu Balundi. Ab'omutima bano mmanya abaziba baluvannyuma,
ngabwe nkunyonyode ku kigambo ky'omutaka n'omupakasi kijja kitya abaana b'omupakasi bano okuba nti bamanyi nti tweddira nkima so nga jjajjaabwe yajjabuza enkima yasanga nsange wano wantu we yasenzebwa okitegedde kati abaziba mu kitundu ky'omutima baluvannyuma originozi zaabwe ziri mu katundu ka Burundi originozi zaabwe era nga bwe basamira abakyala bambala emisanana naye nga basooka mbugo kubanga bobeera ebulyambwa otudde mu Bwakabaka ng'ekyambalo kyabwe kikulu lubugo muyina ebijja muyina abataka muyina biki muyina ab'emituba okitegedde nti ow'omutima w'abaana asamira bamusoosa lubugo ekifundikwa oba olwesibi olw'omukazi baba omukazi bamuteerako ekikooyi ekyeru kye kigenda kyogereza engoye ze baayambalanga kubanga bo tebaamanyaako bya mbugo ebyembugo babisanze kuno era mwe baziikibwa baba omusajja bamuwa ekifundikwa ate basobola omuwerako akakooyi sogerera eri mu byobusika ebyobusika bamuwa bw'ekifundikwa kubanga tuli mu bya Buganda era n'ebyobusika biki bya wano ne twogera nga tuzze mu kusamira ensamira entuufu eya lubaale okugyayo ennono twava waffe baani obuwangwa bwaffe tuli baggwanga ki kubanga oba onotereza lubaale olina okuddayo ku mulandiro ogwo era nabagamba omusawo alina okubanga si wa kibogwe alina okutandika okutereza lubaale naye ng'akutegedde ggwani bw'atandikira mu kkuba ebintu ebyo tebitereera era obiteekawo n'obeera ng'omusawo omuganda n'obeera n'endulundu mu nnyumba naye nga tofuna mirembe tebitereera omusawo anaakutereza alina okukuba omweso amala kunoonya ggwanga lyo ggwani nina kweyisa ntya nga nkukolako olina kunaaba mata olina kwesiiga muzigo olina kunaaba mwenge olina kugabula mwenge olina kugabula mata olina kufumba kalo olina kufumba muwogo bintu ebifaanaganako weebityo obuwangwa n'ennono ennono bw'oba onoosamira lubaale bw'otajjayo nnono ziri bajjajjabo mwe baatambulira nga lubaale abaakulemye okitegedde kakati omukyala ono wa mutima omukyala ono mukubeera w'omutima yafunye ekirooto nga oli amugamba nti oli adde amugamba nti weekwate nnyo ku ssemwogerere oba n'abantu b'omu famire beekwase nnyo ssemwogerere nga bwono gamba nti mujja kumanya buli kimu ssemwogerere amanyi buli kimu bwemunaba mwekutte ku ssemwogerere mujja kumanya buli kimu oba mujja kutegeera buli kimu kyokka erinnya ssemwogerere lyaloota lyabaalugave okitegedde mukitegedde twabagamba mulondoole nnyo amannya n'amakulu gaago lwaki oloota erinnya ly'enkima ng'ate weddira musu lubaale abagamba ki nabagamba emyeso egisinga n'ebyama ebisinga biri ku mitwe gyammwe lwakuba mwenjeera ne muzunga n'ozunga ne bakugamba bakuloga bakusimbira eddagala mu mulyango olina eddagala mu mulabba waggulu mu kasolya k'ennyumba okitegedde naye nga si byebyo olina ebintu by'oloota oloota olinnya ensozi oloota ebintu ebyenjawulo oloota abasirikale bakugoba oloota biki ali bagambye olina eddagala mu mulyango ebintu bwe bityo data ali ku mutwe mumuwa ekitiibwa ate tolinda kulwala buli birooto by'oloota fuba okulaba ng'obimanya ne bw'oba mulamu ne bw'oba weeyagala ne bw'oba mu ssente oba okola mu banka oba mu poliisi oba ludda wa ebintu ebikuyita ku mitwe ne bwe giribeera emyaka kkumi bijja kutuukirira teri kirooto kivunda ekyo kye walaba luli ng'oli muto bw'oba nga si ky'olaba kati ky'oliko si kyekyo si kituufu bw'oba waloota ng'otudde mu ssabo olwaleero ng'okola mu poliisi ky'oliko kijja kusaanawo bajja kutuuka okukuwummuza nga tolina ky'olaga mu nsi bw'oba walaba ng'otudde mu ssabo nga bakkubira engoma ng'oli ennyimba za lubaale ng'olwaleero si ky'oliko okola mu bbanka by'oliko bifu si bya lubeerera weerimba n'emmaali yonna gy'okola ne bupoloti bw'ogula biki bijja kutuuka ekiseera ojja kukemebwa lumu ogende mu bbanka ebbanja likuleme ng'oliko ekikugoba likuleme poloti ewagitwale ebintu weebityo kale no mulina okwegendereza ennyo kati omukyalo ono yaloose ng'oli yawulidde eddoboozi eddoboozi nga limugamba nti mwekwate ku ssemwogerere n'ab'enju n'aba famire ssemwogerere ajja bbalaga ekituufu ssemwogerere ayina bingi by'amanyi kakati otegeera ki ssemwogerere yaani ssemwogerere mu lubaale kitegeeza omwogezi w'ekintu ye ssemwogerere nga bonoga nti omwogezi wa poliisi nga bonoga nti omwogezi w'amagye
omwogezi w'olubiri, omwogezi w'ekitongole kyaffe, ye Ssekamwa, Ssekamwa wa poliisi, Ssekamwa w'ekitongole gundi, ye mwogezi. Mu birooto bya bajjajjaffe yajjanga Ssemwogerere. Kakati bwe mmala okukimanya bwe kityo, Lubaala agamba ki? Lubaala ategeeza, mu famire yammwe ggwe w'omutima muteekwa okuba muyinamu omuntu ayina ky'amanyi ku bintu bino ebya bajjajjammwe. Kadina amagezi lwe gajja, gamba muno nti amagezi gazze. Akitegedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Okitegedde? Wateekwa okuba mu famire yammwe waliwo omuntu alina ky'amanyi ku bintu bino ebya bajjajjammwe. Era ng'oba oli awo oluusi bulijjo mumuyisaako amaaso. Ayinza okuba jjajja wammwe ng'ali singo, naye ng'ebintu bino yabigezaako ne bigaana naye nga yabimanyaako era ng'asobola okubuulira biki ebyaliwo. Era ng'asobola okubuulira nti twabanga n'omutuba mu lusuku. Era ng'asobola okugamba nti twabanga n'endiga wano naye okuva lwe yavaawo. Ebintu byayonooneka, abantu bwe bati mu famire mubamanyi. Asobola okuba muganda wo mwannyoko ng'ateekwa okuba ayinako gy'atambulira ng'ayinako by'amanyi naye nga mu oluusi abatya nga tababuulira ng'amanyi mujja mmuwakanya. Ekyo nakyo kisoboka. Asobola okuba sisita wammwe ng'ayinako ew'omusawo gye yagenda n'abaako ebintu by'amugamba Lubaale n'abisiima nga bituufu. Okitegedde? Naye ng'abatya oluusi tayagala bibagamba nga muyinza omugamba nti ffe bye tetubikola wano. Abantu bangi nnyo mu famire basirikidde ebintu oluusi bye baamanyako ne bye bamanyi naye nga batya ab'oluganda okuvaayo kwogera ku kintu ekyo nga bwe balaba ono omusomi oli mulokole oli musiraamu nnyo bwe bityo ono tabiriiko oli abivumirira. Katunaabeerawo nga ye ayina ky'amanyi ng'akulaba obonaabona n'ozaala omwana ayiika endusu ng'ono ayina ky'amanyi nga yandikuwadde amagezi naye ng'akulaba oli musiru tojja mubala mu magezi n'asirika. Ababbi ne babeera nga bakubba emmere mu lusuku, bamenya ennyumba yo, ssente zo zifa, naye nga mu famire mulimu amanyi naye nga enneeyisa gye weeyisaamu ng'alaba bw'anaakugamba tojja bitwala ng'ekikulu oluusi obiwakanya. Abaana mu famire mwe balina asirikira ekintu naye ng'alaba bakubbako nnyo emmaali yo, bikyoyavuwala nkya n'eggulu baakugoba ku mulimu naye ng'amanyi naye nga yabulwa waakutandikira. Okitegedde? Bakugambye weekwate ku Ssemwogerere kyokka ggwe oli wa mutima, Ssemwogerere wa lugave. Lwaki erinnya eryo lizze mu bubaka bwo? Ssemwogerere ye mwogezi wa poliisi, ye mwogezi w'amagye, ye mwogezi w'ekitongole gundi, ye mwogezi wa gundi, gwe bayita omwogezi w'ekintu. Ye Ssemwogerere mu Lubaale bw'olota Ssemwogerere y'abeera omwogezi wa Lubaale. Omwogezi wa Lubaale, weekwate ku Ssemwogerere. Ssemwogerere wa lugave ate ggwe oli wa mutima. Bakugamba mu famire yammwe waliwo alina ky'amanyiiko. Singa omumanya n'omukyalira n'omuwa obudde n'omukwana, oyinza okubaako n'ekyomuggyako ekitonotono. Era Kabaka yakuwadde obwo obubaka. Ssemwogerere ajjidde mu kitundu ky'abaalugave abatuuma Kinene. Okitegedde? Kabaka yakuwadde obwo obubaka ng'ayina waakusindika mu bamu ku b'oluganda lwo. Obeeko by'omuggyamu mwattu ayina ky'amanyi ku biki ebyaliwo. Waliwo omuntu asobola okuba mu famire nga waliwo omuwafu nga gwatemwa gwabeeranga emmanga mu lusuku naye nga omuwafu ogwo mu kutemwa gwabangako omusambwa kati ne bajja bagutemawo. Kati omwana ozaalibwa nga tolina ky'omanyi, empewo zikuluma obonaabona. Kati mwe muva ebirooto bwe biti nti genda ewa gundi ajja kubuulira alina ky'amanyi ojja kutandikira awo. Kati bw'ogende wa jjajjaawo basengaawo mukadde Seppiranza alina gy'abeera, waliwo basengaawo mwe nga babayita baseppiranza mbatumiddeko nnyo ng'olina ssengaawo Seppiranza. Seppiranza nga ye ssengaawo abeera eri emmanga Kasenyi. Okitegedde? Kati nga bwona ogende wasengawo Seppiranza ajja kugamba mwana wange
twagezaako ne tugezaako ebintu ebyo twabigezaako n'ebintu byagaana era bwe byagaana jjajjaawo omugenzi n'atemawo omuti twabanga n'omuti emmanga eyo ku luzzi gw'abangako n'emisambwa misanattuku misanattuku olwo mukadde kadde gy'olaze misanattuku misanattuku nga bwogeneyo mutuntu omusota ogusangawo twatwalangayo amagi nga mutuntu tosena ku luzzi olwo naye munnange jjajjaawo mikayiri omuti n'agutemawo okitegedde n'agutemawo ne gye buli eno ebintu ne byongera okwonooneka ne gye buli eno kati ennyimba ezituluma lumbe lunnuma mabega gannuma nakutuka n'ebbunu emabega awo munnange ebintu byaliwo byaliwo wanenda twali tubimanyi so jjajjaamu oyo Sepiriyano ye yabanga n'ekibbo ky'abalungu balungu twali tubayina biki kati jjajja yatandika okweyogeza yeeyogeza obaako ebintu by'opiikinga kati lubaalewo kyaggamba mu famire yammwe waliwo omuntu alinako ekigambo ky'entandikwa jjajja waalina ebintu by'ayagala otandikireko kiki ekyaliwo oyinza okugenda ewa kitaawo oba jjajja oba ssengaawo nga akimanyi nti mwali mulina engo naye nga gwe tomanyi era akubuulire nti yalabikanga budde bwe buti yatugobereranga kati jjajja watandika okugamba nti gabula amagi oba gabula ennyama ng'olina ky'omanyi ebintu bwe bityo naye tujja kudda nnyo mu butamanya tunoonyereze nnyo kubaka bwe tufuna amakulu gaabwo ekirala abantu abaloota nga mulina ebintu bibagoba mwegendereze era mwekkaanye teri kirooto kivunda ekyo kyewalaba ng'oli mu primary bw'onooba tonnaba kukiraba ky'oliko si kyalubeerera si kyabuwangaazi kifu okitegedde bw'oba waloootako nga bakugamba nti tojja kufumbirwa olwaleero ng'olina omusajja mweyagala by'oliko bifu bw'oba waloota nga bakkubira engoma ng'owulira ennyimba za lubaale mu matu oba ng'owulira ensaasi mu matu olwaleero ng'okola mu bbanka olina woofiisi mw'okola ky'oliko si kyalubeerera okitegedde ky'oliko si kyalubeerera si kyabuwangaazi okitegedde bangi bakoze ebintu eby'enjawulo bangi beezimbye ebintu bifudde tubiraba bwe tuti abantu bangi nnyo bali ku mativi okwo balaajana gavumenti tuyambe biki ettaka lyange balitwala ekyapa kyange bakitwala banka entwalira ebyange abafere banfezeeko ettaka byebintu bye mwalootanga nga mukyalina amaanyi ne mutabiwa budde kati olwaleero bali ku mativi ng'e simanyi abafere ne bajja ne bangulako ekibanja ssente ne bamala ne bazitwala biki gavumenti nnyamba simanyi ani nnyambaako biki waliwo ebintu bye mwalabanga nga muli bato ne mutabiwa budde kati bizuukuse teri agenda kukuyamba waliwo ekibitwala ekirala ssaabo toba nnenya bwe bakusenguliranga bizinensi ku kkubo mu abasuubuzi abatembeeyi biki abawuza gavumenti etwavuwazizza teri mufuzi agenda kujja kuwa ssente bw'oba toli wakufuna ssente tojja zifuna teri mulembe gw'ojja kufunirako ssente nga toli wazifuna tudde ku nnono tudde eka tulondole ebirooto bye tufuna tulekerawo okwekwasa abantu ate omulubaale tabeera mu byabufuzi omulubaale yenna bw'omala okubeerako empewo tobeera mu byabufuzi oba wakuwagira muntu omuwagira n'omulonda naye bino ebyokwereegaleega mu kkubo kukwata biti biki biki ebintu eby'enjawulo sooka weenoonya omanye lwaki ndi mwavu kitaawo ne nnyokaani gw'osuubira mu gavumenti agenda okukuwa ssente akuwa entandikwa nti batuwa entandikwa abavubuka nga ekibanja wakitunda n'ogula booda mwatunda ekijja abasenze bayita ku malalo ga bijja ogambe nti gavumenti etuwa entandikwa abalubaale bonna ng'okimanyi nti oliko empewo oloota ebirooto era ng'obiraba oloota ebintu ebikugoba bisolo bikugoba oloota ogwa mu binnya abalubaale tebandibadde nga mubyabufuzi abalubaale bandibadde nga basiima gulimu omubaka wa paalamenti bwajja bw'oba ng'owulira gw'oyagala mulondi pulezidenti bwajja ng'owulira gw'oyagala mulondi bw'oba tomwagala londa gw'oyagala be balubaale omwoyo gye gukusiimira wagira oyo londa oyo oba weero si ku kyalo londa oyo naye ebintu ebisinga obungi ensi sikuleekaana leka kulowooza nti kiyamaani ku kyalo yabalemesezza enkulaakulana kuki kola ojja kufuna enkulaakulana toli mwavu omutego gwe mwavu ekyakulemesa okufuna ssente leka kulowooza nti waliwo omuzira kisajja okujja azikuwe abazirina bo babbulu lwaki ensi erimu abantu abazirina
Lwaki erimu abafuna mpola n'abalina n'abagaggafugge? Lwaki toli omu ku abo? Deeka weenoonye ojja kufuna ssente. Eggwanga ssente mweziri. Lwakuba abantu abatudde mu ggwanga ennamba esinga obungi batunze ebyabwe, batunze amabanja, batunze ebibanja. Ebijja babitunze batambulira ku binyiizo. Ennamba esinga obungi naddala abavubuka abameruse. Bona bambi obufuzi ebisinga obungi. Muddeeka mubatunuulire mbalondole, mujja kusanga eka nga tewakyali mataka, tegakyawera. Okitegedde? Baweze mu Kampala mu bibuga. Okitegedde? Bagamba agiwadde omuliro. Basuubirayo nti enkya omuntu asobola okukera enkya n'alonda ssente. Ebyo birooto bya bwewussa. Twenoonye twezuule. Londola ebirooto by'ofuna. Ojja kugenda okulaba ng'ebyobufuzi byalinga bikwemalizaamu bwereere. Ojja kugenda okulaba ng'ababa nga bakusibira bwereere. Ojja kugenda okulaba nga sayansi yakwavuwazanga atudde wammwe. Sooka onyiigire jjajjaawo nga tonanyiigira bafuzi. Okitegedde? Sayansi ali mu bajjajjaabo ye yakulyamu olukwe. Bajja kukuba emiggo, bajja kusiba, bajja kukola ki? Ojja kweregera mu kasana, ojja kusiba olepuka, ojja kwogera n'emimwa gikuleeguuke. Naye ng'ekizibu kiri wammwe mu famire. Tulina w'ogenda kulonda ssente. Ate ssente mu ggwanga mweziri, abagezigezi bazifunamu. Naawe nkyo kyayinza okuba omugezigezi. Naawe nkyo kyayinza okubeera n'ekkubo lya ssente. Ssente empewo wezisanga weziyita. Teziriiko nti ono yasoma, teziriiko nti oli akola nnyo, teziriiko nti ono jjakkera ku makya okuba ebbulooka 5-6. Ssente teziva ate mu maanyi. Bino babakubiriza mbu simanyi mukole nnyo, simanyi mulimu obutungulu, simanyi mukole ki. Kituufu omutasaanidde kulera ngalo. Nate ssente tebazirwanyisa kujja. Anaafuna ssente. Ogenda okulanga kantu k'okuteko katono nnyo nga kazadde, ng'ofuuse mugaggafugge. Ne bw'otaba mugagga, ogenda okulabanga ofunye ensimbi n'olwekyo toggwanga musuubi gwe omuntu w'ensi omulamu, nga tonnaba kukula, nga tonnaba kufa, teweevumanga ggwanga. Weenoonyereze, weezuule, noonya ki ky'oli. Gezaako kirwanyisa. Fuuka omusibe gwe baasiba eruzira nga baamusalira emyaka 40. Gamba nti guno omwaka nguwaddeyo nga ngenda kunoonya lubaale. Bw'oba ofunye ekkubo ettuufu ng'ofunye w'onooterereza lubaale, weeteeke mu kitundutundu ky'obusibe. N'abasiba bali eruzira baana b'abantu era baazaalibwanga ggwe. Naawe weerumye, bali nabo bali mu makomera. Bali otebasuubira kuvaayo kati oli bamusalira 3, oli 8, oli 7, oli myaka 40. Bazze emisango. Kati gwe toyina misango, oli musibe yeetaayo, oli munsi, ssente zaabula, emirimu gyabula, obufumbo bwabula, buli kimu kyabula. Leka kweteekateeka mu byabufuzi. Olowooza nti waliwo omuntu agenda okujja ku ssente. Ne bw'alibeera pulezidenti, kino w'alibeera pulezidenti, kiteriiyo muntu agenda kujja kusanga wakuwa ssente. Omukisa tegugenda kutomera butomezi bino. Abalokole bagamba omukisa gwa Mukama gugwo gujja. Teriiyo omukisa gw'okutomera. Omukisa banoonya munoonye. Omukisa guba gwasibwa kuva mu famire, okuva ku bazadde b'ababiri, tata ne maama. Enda muva mwe muva ebisiraani. Kati obutamanya butulowoozesa. Tujja kukera ku makya weewole ssente era ofune ssente. Tujja kusika muguwa nansi n'eweola ne bw'onoolya looni zitya nga toli wakufuna ssente. Ojja kwewolanga. Waliwo abantu abawangaalidde mu kwewola naye nga bukyanga yeewola talina ky'alaga. Bukyanga yeewola talina ky'alaga. Ate ng'ojja kukera ku makya bweewola looni n'ogula kapoloti, ojja kukera ku makya ojja kugambe nti awo wange. Era mugende mu kkooti akusinge. Ekikugoba tekikutadde, tekikula kikikusuuza. Twezuule, twenoonye, tufune amagezi agagoba ensowera ku bbyensi sikuleekaana, ensi kutuula ku buliri. Kulowooza ssente mu nsi mweziri. Wabula waliwo abataziraba nti mweziri. Mweziri. Magezi mangi. Abantu mu nsi lubaala abaluma. Ate lubaala alumye nnyo abavubuka. Lwaki? Abavubuka mbanoonyerezeeko mu ddee waabwe gye basibuka. Mujja kugenda okulaba nga bonna batudde ku zeero. Abasinga obuyumba bwe balina mu bibuga mu Kampala, baamala kutunda waabwe n'ajja n'azimba ennyumba ensambya. Baamala kutunda ku kijja w'agabanye n'agenda n'azimba endejje. Kati nga baliyo obwavu bubaluma, alina famire, alina abaana 9 azaalanga akamyu. Kyokka agamba ebyobufuzi bitwavuwazizza. Ebyobufuzi bibavuwazizza. Buli omu alina kubeera wa byabufuzi. Abalubaale mulondoole obubaka. Abalubaale muve mu byobufuzi. Okitegedde? Mulondole ebirooto bye mufuna. Muve ensi sikuleekaana. Omukisa gw'omweguli jjajjawo omugagga wazaalibwa n'omukisa gwo gwa ssente gwo gutuulidde gw'otamanyi kyakkola. Mweteeke mu basibe be baasiba eruzira, ogambe nti omwaka guno kennerese buli kimu. Kengene ntereza obulamu. Kantereza obulamu, bwe mategere nti jjajjanga ayagala kino. Kenneeweyo kenkolerere ekyo. Bw'aba lubaale wakwebakirira, kanneebakirire lubaale. Kanneeweyo ne bwe ginaaba myaka 2 okubonaabona sikufa, tewali kitaggwa, mpawo kitakya. Teri yatondebwa kubonaabona. Lubaala atuuka n'atereera.
gamba nti wabanga lubale wange wa kwebakirira oba mu lusozi tando oba walusi oba ludda oba mu lubiri ki kenfuuka omusibe gwe baasiba eruzira nebakirire lubale ne bwe gunaaba mwaka gumu n'ekitundu oba mwaka oba myaka ebiri naye kampeyo obudde kampe obulamu kampeyo ebiseera naye obuzibu mugatta ebyensi okyayagala ebyokuwasa okyayagala ebyokufumbirwa okyayagala ebyokukola lubaale akuluma akulaga biseera biwanvu n'oyimiriza amagulu abiri tojja kusobola kutereeza lubaale anaatereeza lubaale akkiriza n'atereeza lubaale naga ggwe jjajjange ggwe mmange ggwe kitange sinda munala gwe nnaakibuulira bw'abanga ye ggwe nga ndiko lubaale nga kituufu jjajja neesize ggwe kankutereeze jjajja ndabe gy'ontwala okitegedde kansubire nti mutegedde bulungi neyaleese ekirooto ekyasemwogerere kansubire nti otegedde bulungi genda mbe ekikaakyo waliwo omuntu alina kyamanyi omutuulirira omukwano omuggyeko omukwano ajja kubaako ebintu ebimu by'omuggyamu mumpolampola so ng'oyinza okusanga nga bulijjo yabisirikira ati okubyogerako ng'alaba oluusi gye mukulidde oluusi bakitammwe tebali ku bya lubaale naye nga waliwo alina ennaku emuluma yakolako ku bintu ebyo oluusi ne bigaana oluusi oli alina bye yalabako n'olwekyo munoonyerezeeko ojja kumumanya ye ssemwogerere naye nga kabaka yakutumye oliko empewo ya kabaka ekubanja yejjidde mu linnya ssemwogerere kale kugambe onoonye omuntu waliwo omuntu mu famire yammwe waliwo kabaka kyayagala omanye ofune entandikwa abakuume liisodde nedduna namugereka kiwa mirembe yenze omulangira Jjuuko Munabuddu.